General MK a statement gyakoze eri valid 100%. I can authoritatively state and tell and confirm Kyagulanyi 2021 general elections are funded by President Yoweri Museveni. Kyagulanyi is a project gye batandika okulwanyisa Dr. Kizza Besigye. Besigye yekka era kyovola bali mu prison musibe kakati. Mutubulire bonna kuva ku baganda be bonna lifestyle gye balivinga. Amayumba agagwako ne helicopter. Ebizimbe bitabangana nga Diamond. Mune muwaniko obukono mbusimanya wa power people power nonsense. Buli mubaka wa NUP mukaluka 2021 singa mwegenza balina sente empya opapulo upya. Buli mubaka wa NUP bamwa milioni 25 muyamba mukuma mukalulu. Kiri ku record nga Bobby Wine yennyini akubira ababaka ba NUP nti omuntu yenna anajoyininga Besigye tagenda funa card 2026. Yes, abatuuliriza ku Radio 4, Radio 7, Radio 8 ensobi gyokola ti Masindi no Greater Bunyoro. Yes, tosinzira mu kibuga Masindi, but we cover the Greater Bunyoro, actually the entire Bunyoro. But also Radio 7 to covering some parts of West Nile. Chovola tufuna abantu nabali mu DR Congo nga batuweereza obubaka. Then some parts of northern Uganda. And also some parts of Greater Ngoma, Nakaseke North. But also some parts of Greater Mubende. Tulina abantu abali e Kasanda, abali e Bukuya, batuwulira bayita ku Radio 7. Ate Greater Masaka? Greater Masaka yonna abali eyo batuwulira ku Radio 8. District zone ziri mu Masaka batuwulira ku Radio 8. Then Radio 4 tuli mu Kampala ne ebitundu bya Masekati. Luwero, abali Kayunga, abali mu bitundu mu district zone ziri wano batuwulira ku Radio 4. Nga kitegeeza the entire Uganda is covered. Yes. Nga kitegeeza nti kasitolangira ku program entuga ku Radio 4. Yes. Uganda yonobero jina. Uganda back covered. In the name of Jesus. Amen. Radio 4, Radio 7, Radio 8. Mbagalizo omwaka omulungi. Ala bateremu ebyengera. Nakyogedde wano eggulo mu program gye nabaddemu gye bayita The Voice of Abavandimwe nti Monday bwegana gezako Tuesday bwegana gezako Wednesday bwegana gezako Thursday bwegana gezako Friday bwegana gezako Saturday. January bwagana gezako February bwagana gezako March. Message eriemu nti temo giving up. Omwaka oguwedde bwe guba nti olina kye wagufunyemu ekisinga obukulu oli mulamu. Kino nkyogera tuli ku Radio 4 wano. Empewo eno gye tussa singa twali tugisasula tiwali wadde omuntu agisobola. Mujjukira wano mu COVID bwe yatabukanga abantu balina okubaana babita bitya bino awakabi biki ebi bivaamu oxygen cylinder. Bameka bali bya affordings. The mere fact ntuli balamu tukyebaliza Mukama. Nkibagamba nnyo mu abalowooza nti muli bubi mugendeko mu Cancer Institute. Mugendeko Mulago Casualty Wing aba boda enkuba gyeziba kubamu. Mugendeko mu Heart Institute, genda ko Kiruddu, genda ko Kawempe Hospital, genda ko Mengo, genda ko Rubaga. Mwabalowooza nti muli bubi genda ko Mwapa Prison oba Maction Bay oba Kitalia lojokka kasanti Katonda wa amaanyi okukuuma. Mu Uganda kasaba kutwala mu prison zino balina kwambaza yero ne bo badde wagira NUP balina okusalako enviiri. But the mere fact ntuli balamu kye kisinga obukulu ekyo tukyebaliza Mukama. Twebaza nnyo mwenna abatwagadde mwaka oguwedde. Ni program ya Fentugesose mu mwaka 2025. Yes, nze era nkiddamu apologizingira muntu gwe nanyiza yenna. Kwanza sina muntu gwe nyiza nga tanyiziza sikerangako ku radio kulumba muntu numbye. Akulumbi nawe gwolumba. Njagala nnyo abanjagala mpalana nnyo abampalana. Bompa ebimuli nkuwa bimuli bompa ice cream period. Tewaliwo line ya kutema mwawo. Njagala nnyo nja kwagala nnyo. Nja kuchawa bwabeerawo nga walije batunda obuchayi ngenda nayo nembugula kubanga kungunze sina mutima mubi. I can reconcile with anyone as long as ategedde nti yazzo ensobi gyendi najja gyendi. Tosobola kunwanyisa ate nze nzije wonsabe forgiveness. That cannot be. That's not me. Okiwulidde maama mu bino ebyammwe nti Kurani egamba bweti Bible egamba bweti oyo si yenze. Bible ne Kurani zansanga wano mu Uganda. Yali musajja mukkiriza oyino zikiririza. Nze ndi musajja we Roma nnyo ndi mu Katoliki nnyo.
kubanga nze mbirivinga Katonda bw'ava mu ggulu atandikira Roma n'ava e Roma n'ajja e Lubaga n'ava e Lubaga n'agenda ekitovu n'agenda e Villa Maria. That's why I subscribe. But nekyo olina okumanya tewali bajjajja bange abaliwo emyaka 2-3 tebali bakatoliki. Si bwe kiri. Bwe kiri. Malanga ate maliza nga ndi traditionist. So byombi bitambulira wamu. Twina ne gye tuwaaba olumu. Twina ensozi gye tugenda twina gye tuwaaba nti kungu anfuukidde kungu ne bakwatamu. So bino bikwatagana. Bikwatagana ddala bulungi. Sajja Bayibega sajja kumenyawo bya buwangwa. Bible si bwe gamba? Yes. Egamba sajja kusaanyawo byaki? Bya buwangwa. So byobuwangwa n'eddiini bisobola okwekizisinga. Bulungi nnyo. Nkubuuziza eddiini nga tezinaba kujja mu Afrika. Bajjajjaffe tebasabanga Katonda, bamusabanga. Basabanga lubaale na mayembe na mizimu na misango. Ani yabitonda ebyo? Kungu okimanyi nti bajjajjaffe wabayirangawo omwana omulwadde ne baloosa omuntu omwawaka titambula mu kifo bwe kiti ne bwe kiti ogende ku muti bwe gutyo n'ogeddagala eyo mu lifumbiro omuzzukulu ajja kuwona ne bawona. Mpulira biwulire byaliwo. Bwe birirwa kuba nti abaddugavu timu documentinze history wammwe. Okitegera ndowooza. Lwe muliyiga okudocumentinga history wammwe mujja kuba mumaze. You get it? Byaliwo. Kiringa ngezo chimpanze. Ebyo bisolo biri mu ebuindi. Babikolako studies nti chimpanze ekikazi singa kizadde omwana n'alwala kiyinza okutambula okuva ku CPS paka nga kajansi nga kine ekika ky'omuddo kikireeta. Really? Yes, ne kigugaaya ne kiguwandula mu kamwa kakano ka chimpanze akato. Oh. Yes, these are facts. Ne kinonye eddagala. Ne kitambula okuva nga ku CPS paka kajansi ne kikula eddagala ne kirigaaya ne kiwandula mu kamwa kakano ne kawona. Lwakuba mu abaddugavu temufuddeyo ku documentinga bintu byammwe. Wano waliwo kye tuyita indigenous. Eziri indigenous. Waliwo eddiini ezajja obuzi. Wano eddiini zonna Obusiraamu, Christianity, semanya Orthodoxy, bonna zajja buzi. Zaali zava magulu meeru na bawarabu. Actually singa Abachina be basooka mu Africa twali badde tusoma ddiini zaabwe. Fe twabuukira kibuukire. Mubuukira buli kiriwo. Okimanyi nti mu Israel Yesu gye tugamba gye yava it's only 12% aba believing mu Christianity. Israel. Yes, actually mu Israel babirivinga Joseph gwe mugambe yazaala Yesu nti yali muntu wa bulijjo nti ne Yesu yali muntu wa bulijjo according to them. Nakibagamba no Christmas tebangawo 25th. Yesu tazaalibwa nkonga 25 December. Basuspecting yazaalibwa mu February oba June. You get it? Actually bo aba Ethiopia n'aba Orthodox Christmas yabwe yancha. Nakuzo mwezi musanvu. Kati tusabe yawa. Okiwulidde? Unfortunately mu abaddugavu you are not critical thinkers. Nze kungu bwe mubeera ku TV mulaba si byendaba. No. Siwulira bigambo byokka dimina y'omuntu body language etegeeza ki? So lutegeeza nti wena alimba. Baba ayogera. Yes. Ye kuŋŋaanya. Yes. Christianity emaze emyaka emeka? Ewezezza emyaka 2 mu Africa? I don't think so. Kati kungu lwaki ompana n'olwokuba oli musiraamu? Oli musiraamu kubanga mami wo ya dating omusajja omusiraamu. Nze ndi Catholic kubanga mami wange ya dating omusajja omusiraamu. Ne bakuzaala. Singa mami wange ya dating omusajja musiraamu lusi nali badde Faruka. Chovola banze sijajinga muntu lwa ddiini ya muntu. Never. Kiringa ng'ekyamawanga. Never. Sijajinga muntu lwa ggwanga lye kuba sikerangawo kusalawo kubeera muvandimu. Gwe kubeera muganda ono kubeera simanyi ono oba yava musajja munyankole. Yava Zimbabwe simanyi otegera ndowooza. Okitegera ndowooza. Yes. Nene mbalaba ne mwewala n'olw'amawanga Abaganda Abakyoli Abalango no way. No way. Kati kungu enkya maama bwakkuba akakule. Mutabani ma. DNA twagikola dda. Buli kimu kiri okke. The mere fact mwakola DNA kitegeeza waliwo ebirala. General Muhoozi ne Rugaba. Yes. Atweetinga nnyo bingi. Anenje gatandikire ku Twitter ne ya jenno wano. Tujja kuyitamu kuzimu kwezo. Yes. Twali wano mu bigambo byo. N'otugamba nti government ye yasse ensimbi mu Robert Kyagulanyi Center mu kuyimira kuba president mu 2021. Yes. Abamu ne bakuwakanya, abala ne bakukiriziganya naawe. General Muhoozi mutabani wa General Museveni. Yeewaddeko obujulizi ku Twitter. Yagambye bw'ati. It was actually our idea. Nti kyali kirowoozo kyaffe.
me and other generals nze ne bagenerali abalala mu magye we convinced Muze that we can use Kabobi to remove Besigye from being a kingpin of the opposition. Kyali kirowoozo kyange ne bajje n'abalala okumatiza Muzeeyi Museveni nti tusobola okukozesa gwayita Kabobi oba ye Bobi Wine okujjawo Besigye okumufuula kingpin chechi kingpin ye kabaka mu opposition after we supported him with a lot of money and he succeeded nga tumaze omuwa etterettebwa ly'ensimbi kakati atatandise okutuvuma. Okay, kakati waliwo aina TikTok account bagita anti-government force ali mu kuvuma Gashumba. Kati Gashumba batumuhagala lwaki okera ku programu yange okiwulira teri muntu akuvuma ng'akusinga kati n'embizi nje blockinze n'embizi ate n'embizi yabitanga tuvumye yakoze iki kakati General MK statement gyakoze eri valid 100%. It is valid. Era mwe basamola mulina obuzibu mu gye amaloboozi bino ebintu twabyogeradde. I can authoritatively state and tell and confirm Kyagulanyi 2021 general elections zali funded by President Yoweri Museveni. Sente zonna Kyagulanyi ziyakozesa mu kalulu ka 2021 zali ziva mu State House. Nkwongere n'ekirala na kino nkyogera I can state and tell and confirm buli mubaka wa NUP owa Buganda bamuwa $25 okumuyamba kuuma akalulu ke. Buli oyo NUP gwerewa the flag. Yes. Ekyokubiri kino nkyogera ng'eri antya Allah bakola endagaano tontabalanga sikutabalanga titewali wa NUP yenna gwe bajja kulemesa kulayira tewali wa NUP gwe bajja kujjayo mu kalulu. These are facts. Ekirungi nze ndi mulamu muganda nga Isima yafa nabyo mbadde mbyogera. Kyagulanyi is a project gye batandika okulwanyisa Dr. Kizza Besigye kubanga Dr. Kizza Besigye was or he is the only credible opposition leader in Uganda. Kyovolaba emyaka gino gyonna ena Besigye lwabadde agezaako okwekalakaasa bamukwata bamusiba Kyagulanyi bamukwatira Arua ne bamutwala eggulu omusango ogwakomawa. Bagamba nti bamusanga ne mundu gwakomawa yali azeeyo kulipotingayo nzija eruuka gwakomawa gwafa ogwa Buganda Road omusirusiru wali yaddala omugezi tegeera jeno yewaddeko obujulizi Besigye yekka era kyovola bali mu prison musibe kaakati jena get fetwa mu wasente nze ne bajjeno abalala milioni za $5 bazibawera na mweya no bazibawera Kyobe Safari Lodge Munuya district. Yes gye bazibawera ezimu ku party payments. How much money? Okisooka Kabobi Kadingo bakiriziganya buli mwaka bamuwa $1 okudefusing okwekalakaasa. Kyagulanyi mwamulabyeko ku court martial ng'agenza okulaba Besigye. Kyagulanyi yagenze ko okulaba Besigye mu court martial. Mu abaana bamwenga babayoola. NUP bagireta kusanyawo credible position. Era sebo Saabalwanyi ne John MK omulimu mwagukola mwebalire ddala kubanga tewakyali opposition. Kati balina n'endala gye bakuliyetinze. Eriwa. Ejja. Bajjeno banne Mwami Museveni. Balina endala. Balina opposition endala gye bakuliyetinze. Nga yakujja wani oyo. Kusanyizawo ddala kye bayita opposition abantu bagirabe nga comedy. These are facts. MK byabagamba mazima. Sente baziwayanga mu bikutiya. Sente y'omuwa. Busa Babi. Kyagulanyi ne yamujanjaba mu America. Lya purporting ngati mulwadde. Genocide. What? Yeah. Ense kuwulira. Atoza kindi mu ssabo wano. Bakuwulira. Bampulira nze Gashumba, Frank Gashumba. Omuvandimu. Original. Baba was one man army. I thought badi
kulwana kukyusa bukulembeze tekiriyo njagala munda geyo opposition mu Uganda bagikulembera abali mu masape nga abaana bano mutubuulire lwaki Kyagulanyi yekka yalina amakaago mutubuulire bonna okuva ku baganda be bonna lifestyle gye balivinga amayumba agagwako ne helicopter ge balina kati yes apartment blocks ebizimbe bitabangana nga Diamond mwene muwanika obukono mbusimanya wa power people power nonsense buli muntu akyawanika ekigambo nti people power oli musiru obusiru bwo bubalagale buyonke staff yagamba nti buyonke tebiriyo nupu bagireta kusanyawo FDC era bakikoze era the master the champion of politics in the Great Lakes region is President Yoweri Museveni Nkidemo yes he's the master the champion of the Great Lakes politics so yabala nti Besigye atufukida kayinja munga alemye tumujjewo tutya okusira kujje no muhozi bakatulete Bobi Wine amusanyewo tumuwesende n'abakabe bonna is that what you're saying mikwano janga abapolisi bali mu kukaba maziga tuwakyali operations emotoka za polisi zonna ziyaleeta ng'okubatiya gaasi zimezeemu omuddo wali ku police headquarters mundageyo ene sign yokuli moving the purported dictator if at all is a dictator ngabe mwogera mwabampuliza abaana abato 2025 wepakasize 2026 towetaba mukwekala kwasa konobe fujjo bano bakolera mbuto zaabwe obuza nti twatulabye ku Bobi Wine agenze kulaba Dr. Besigye gyali mukomera no mukoti yendagano gye bakwane government ndiche toyina kwetaba mu kintu kyonna kyakuleta butabanguko tujja kuwa Besigye bayatandika walk to work ene ngava ewaka kasangati Besigye kiri ku record sorry Besigye bayatandika walk to work ngava kasangati kuluno kiri ku record nga Bobi Wine yennyini akubira ababaka ba Nuupu nti omuntu yenna anajoyininga Besigye tagenda funa kadi 2026 ngabategeza leading opposition politician leading comedian Kadingo saba feri wa struggle nina manyage mumuyita simanyika Bobi bichi ngebyo tumuyite ki ye mwami Robert Kyagulanyi Center ye boss amuyita ki ka Bobi ye Kyagulanyi bayogera ku General Emo kamuyita ki mutamivu yamuyita ki ate twalibera no mutamivu dani omunyi wenjaga shekera option ebachi ontegera ba president mwambeka balinganga basatu abali abanyibo omwenga bafuge gwane George Washington mudemwe pakasizo beremo nakasente mu history ya Uganda tiwabangayo opposition nga Nuupu tebangayo abana beyagadde bakola mbageno bakola mbageri basiba ku beach omaiti Kyagulanyi Uganda kyalayo buchazi he's always flying in and out flying out business class or first class eyo struggle eriwa kati bagenda balimba mwambalo obukofiira 2026 mbu yali moving a dictator mujja kotya omuntu aba wasente ate Lubongo yatunnyonnyole kanzija lindako Lubongo yatunnyonnyole nti okuva mu primary mu 7 yakusasula school fees paka university mwapatinga mutya ojoining gundi Lubongo yabachita batya mu government oba President Museveni as a person I don't know bachita batya Lubongo is the link between Nuupu ne General Museveni ochimanyi muganda wa Lubongo ya military assistant mu State House mukozi obwana obukola mu ssabo bwe bujja ne gamba nti ne bafaza bajja ne bapasta bu believing mukozi ayina koliro gyatamanyi mu State House ayina ensonda gyatamanyi mu State House abalaba because mwakulidde era javira waliwo omukyalo omugwe sijja kwabya kuno naye gwe baziwa kidumanye emyaka nze kisinga okunnuma okimanyi emyaka gye twamala opposition Besigye nkusaba bwoba ompuliriza bobeerawo omukisa okuva mu komera liveemu olitayalinga emirembe Museveni akoze ebintu biri bisatu owulira bwakuteekako ekifuba n'ogaana ng'anoonya nti ono buzibu ki bw'ayina pata belivinga mu kutta bantu akuwa sente
waliwo bebawadde 3.8 billion ndozo omwezi oguwedde nesente zaffe nga zifafagana togebwe zityo kibayita classified fund 3.8 billion. Actually, if I was in government, I would do the same. It's cheaper. Kubanga mtu bekalakasa mu Kampala. Ne mono na sente mpitiri. Mono na sente nyingi nyo image yeggwanga nefa ne ba foreign investors ne batajja. It's cheaper. 3.8 billion a million ya dola emu. Strategy bako seri perfect. Techali kwekalakasa kibaja itiya gas. Ebi motoka bya tiya gas ebi pia. Abasi kagaba si yakulya polisi yakagaba. Frank Amwesigwa, si director operations. Ani wa city, Waiswa. Waswa. Ani director CID. Magambo. Ani omulala alimo hivi. Si line yeyo. Nedda mulira. Tebalina mulimo, bali katebe. Doketi zaabwe zonna tezina milimo. Tewacha ali kunyenyamu. Besije tali dawa no kibabalimba. Twaberanga mu Kampala nga tuli ku tension. Ne bakubatia gas. Kusite square no munusize nakawa njagala ondageyo ekikolwa kyonna government yali ekoze nti kyamaanyi kukyagulanyi bebamukwatire kalanga bamuteka mu helicopter nemu flying nemu sura ku Kololo airstrip choka bamuhandlinga na gloves mwana waabwe kana ka mu nyumba kazanya wakabe kayiwa kubujaawo ontegera ndoze ne bamusula ko ne bamusula Kololo ne bamuteka mu dabo cabin ne bamuwane pizza ne bamutwala waka babi tale ku recording agama police lwaki mulemesa abana bange ogenda okuswiminga muli mu struggle mukyana n'abaana bagenda okuswiminga tali ku recording agamba nti bannange DSTV yafe bagisazeeko mwe mubeere ku ebyo weepakasize teri struggle yakoma ku Besigye kulaba amaanyi gakuweddemu omanyi gwe kumanyi oli wanuupi yumoli nga vice chairperson mu Buganda yes yatugenda nti agenda kukola enkyukakyuka anytime But ngojeko ekyo olunaku lwajjo era yagambye ko bigambo yayegedde ku Minister Balamba Rugahara yagambye there is a conspiracy against my brother Balam. I think some people are very jealous of him and I think I know them. We are going to investigate them. Again nagamba nimba manya bona kandi nimba reva. I won't abandon Balam. He is the first official I appointed in PLU. He is a PLU historical. Kakati ekisooka. Kiresewo okutya abantu baloza olw'okwetematema n'okwerumaluma mu bukulembeze wa PLU. Ekisooka General MK chairman wa PLU. Twatandika okuwagira General MK nga kimanyi nti alitandika n'ekibiina ekiyitibwa PLU. Abantu bali basatu. Nze bensobola okwogera with authority here. Tewali muntu yawagira General MK nga tamale mirundi omugenzi yes yasooka taliwo ensi yonna nga tisobola kwogera ku General MK tamale mirundi was always there for him okitegeera omuntu owokubiri Balamu yatambula the entire country nga mobilizing General MK okusatu omumanyi yenza ali wano bw'ogamba ba historical wa PLU tosobola kumenya abantu batano omulala omumanyi Toyota nowagira Toyota yasooka okukola omukolo ekkolo lerugogo ogwa birthday gwali gw'amaanyi nnyo gwa branding nnyo General MK twavumwa buli kivumo ekiri ku nsi kuno navumwa buno obwana bwa nuupu ne bulipotinga Facebook page yange emirundi 122 negenda mu red ne bankola mu buli kika kya bubizi ng'omusango gw'enzizo ogumanyi kuwagira General MK. You get it? So General MK bw'aba alina changes ayagala okukola dembelye kubanga ye founder mukulembeze dembelye as long as changes zino zigenda kutereeza ebintu bwe bitambula. Okay. Ontegera ndowooza. Ebyemunju tebitottolwa. Tekiri prudent on me okujja ku radio njogere ekiri mu PLU. Nenga mukama waffe in his wisdom bwalaba nga alina changes agenda okukola tuziwero kamenga kubanga ye mukama waffe yatandika ekintu kino abantu abasinga tebamanyi bwe twatambula kankubulire it wasn't easy kungu nze ne family meeting yatuulako olumu nangamba nti ngoyiseewo nnyo okuwagira General MK nembagamba nze bwe nsalawo mba nkoze eki bwe nawagira Dr. Kiza Besigye kati bwe ngenda okuwagira ki
MK mbandi Masaka ku farm abanyo bankubira amasimu nti congratulations biki tiche kiguddewo nali manyi tiwa banonze kuba prime minister w'eggwanga ne bangamba ti General MK akulonze okubeera national vice chairperson we owa Central Region and we've done our best. Okay. We've done our best okutunda MK mu Central Region si kyangu ng'okumutunda mu bitundu ebiki ebirala. Yes. Abisine kyabala mukyayogerako ndi waliwo conspiracy. Ekyo gusima ulire. Waliwo abamulwa. Allah hawla. Saagala kwogera bya mu nnyumba munda. Binzo kundeetera ebizibu. Saagala. Naye kati ulira papa wa PLU akugambye. Waliwo conspiracy the Pope conspiracy lwenkwe. Omanyi bakikola abantu nga munana bayinza okuwayiriza. Abantu nenga konna kazannye ulira chairman supreme leader wa PLU is General MK akugambye kasome akugambye kaddemu amunyongereko agambye wana there is a conspiracy against my brother Balaam. I think some people are very jealous of him and I think I know them. We are going to investigate them. ulira supreme leader oba papa wa PLU General MK si akyogedde kati nze gashuma mu PLU mberanga bishop nenga muti okwogera nakubiddeko ne Daudi Kabanda secretary general wa PLU nemugamba honorable bino jeno byawandiika obimanyiko kidagamba sinabira banakubira nze amazima gali nti we nakakasiza nti Balaam bamukuba bubi nnyo ng'alondeddwa kuba minisita nzenze ka ku sek eyavaayo congratulating Balaam akitegedde kubira mukama engalezama nzenze kali wano kusek ne tumukola ne pattern sambya emuyoza nenkubira General MK nga musaba aberenga omugenyi omukulu nangamba asa ali busy nnyo naye agenda ku delegatinga Minister Frank tumwebaza era yajja nzenzeka you get it nze mbirivinga mu kino Katonda kyatonda nga kyange ajja kukimpa bwe kibanga mu PLU nja koma ku level ya vice chairperson ekyo kiri okay ontegeera ndowooza kiri okay naye ku nsi kuno ojjukiranga nnyo omuntu eyakubeererawo ng'ensi tekumanyi ekyo omuntu afembayo omumanyi ye muntu akudefendinga in your absence oyo asinga kunga omuntu omulala gw'otyerabiranga ye muntu eyakubeererawo ng'oli mu kkomera ng'oli mulwadde ng'obwavu bukuluma ng'omukazi akuleseewo naye omuntu gw'ota praisinganga eyakubeerawo ng'owasa embaga it's fun kuba kunyumirwa nze era omuntu bwankubira nti ayina omulwadde I have to go there and attend to him or her so abo abantu tebasangika sijja kwogera bingi kubanga ndi mukulembeze mu PLU ebyomunju tebitottolwa tulinde changes ezikola ki ezijja bwoga nti buli muntu yenna alya ssente buli omu alya ssente mu opposition era gavumenti bateekamu ssente ne bazirya olwo basudde ebizimbe bakoze buli kimu bali mu kulya pepa then kati ani atalyanga ku ssente twesiganye ani atalya opposition muki opposition ensonda zange ezeesigika okuva eggulu n'okuva mu State House omanyi ssente zibadde bbiri ezigaba ssente wano General Salim Saleh the de facto vice president of this country come again the de facto vice president abasinga temumanyi maanyi General Saleh gayina temumanyi ssente ziri bbiri Saabalwanyi Yoweri Museveni ne the de facto vice president General Saleh ensonda zange ezeesigika obusajja bwange obugaba eddagala mu office ezo bukonfaminga abantu bali aba mu Uganda you fly on the wall yes General Mugisha Muntu ne Dr. Kiza Besigye beboka opposition leaders abatajjanga ssente mu government eno come again abantu bali babiri Dr. Kiza Besigye ne General Mugisha Muntu abasigadde bakolera government eno kyekisinga otuluma ffe abali mu genuinely only General Muntu and General waliwo omu ku bayambi yaŋŋamba nti olumu baatwalako ekkutiya nga bagitwalira Bakyagulanyi abo naye kyamuluma ku kutiya ssente gye babatwalira tebaabawaayo wadde kabanda akamu imagine n'okalinga ekkutiya ya ssente naye abagireese n'otabawaayo wadde kabando ka ssente what kyova olaba bagagga wadde wano tewali musajja mugagga
wa politics nga Kyagulanyi era yakakuba Kyagulanyi olina okukeera n'osinza Nubianiri kuba Nubianiri yamusindika mu elective politics. Yes, these are facts. Atya bali bava jinjeyo baperforminga ebiseera byo New Vision nga story y'enkya bagikuba bateeka ku obupande ku makubo nga nti nga kooti edeclarinze by elections ekya Ddondo. Nubianiri kwe kumugamba bosi lwaki tulumba ekyo n'alumba n'awangula kantinti yewe yayingirira era n'akakalungu kamanyi abamuteekamu ssente ze onewunyisiza bwogaye nti n'ababaka buli bamuwa ssente ekyo kinkubye wala nnyo mu abandi abo bamujjukira omanyi mwerabira nnyo buli mubaka wa NUP mu Kaluka 2021 singa mwegenza balina ssente empya opapula obupya buli mubaka wa NUP bamuwa milioni 25 muyamba mukuma mu kalulu buli mubaka wa NUP gwetulaba. That is a serious you know ulakuga nti oyina ensobereza okukisenga kusiga buli mubaka milioni 25 ekirala ina bakatano musanvu buli omu yafuna ekirala ne bateekawo endagaano tontabalanga sikutabalanga NRM tejja ku disorganizing abalondeddwa. Kankubuuzemu NRM gy'omanyi singa yayagala baagala aveyo teyalivuddeyo ene wa Judith n'abakulu emityana ne bagenda ne mu kooti omusirusiru wali yaddala omugezi tegeera wano mu Uganda bantu bali babiri Jeno Mugisha Muntu ne Dr. Kiza Besigye ebyo bayite ebyobufuzi politics mwe Museveni ayinenge janyiga empikize na kino kankyogere mwe ba scholars be Makere njala muwandika yakatabo Museveni the Great. Yes, nina brother yange yali atanso kuwandika kataba ko naye kamubuze we yakoma Museveni the Great 40 years ofuge gwangu kita kyangu ne before 40 years emyaka 5 nobera n'abantu mu nsiko the best brains ever bakayihura ba Jeno Mugisha Muntu ba Kiza Besigye bamanya Mushega batumukunde batinyefuza bakagame balwejema no bakonvinsinga tosobola kujjako government ne balwanira bwerere emyaka 5 omugeza asinga Museveni yani wano mumbulire omugeza amusinga yani zene bagamba wano wali baddewo wano singa tulina ba serious researchers bali badde bali searchinga ku nsajja go bayita Museveni bwazuuka asooka kukola ki alya mmere ki kiki singo musanyusa kiki singo munyiza baba ngamba muri close bagamba mbu ekintu ebisingo musanyusa biringanga bisatu lwe yaguze mundu nazitwala kaweweete eyo oba kabamba ne passing test bwaba musanyufu nnyo ekyokubiri ngali n'enteze ekyokusatu ngali n'abaana baba wala timuhozo yo mulaba amutweetinga ngaffe okiwulira kubanga abo bokubira komanda ni chief saluti oyina okubeera ko distance okiwulira ebyo bibiri bisatu who is Museveni bwaba anyiza akola ki ontegera ndo bwaba musanyufu akola ki byonna tulina okubimanya kati bakwa buli lwayambala jacket ey'amagye eyo manya yazisazedda abasikali bako abamukuma mbuka staff luma mu makage ku machanga yogera Swahili toka bichebyo manya yasuze yasaze mukambo yes tosobola kuzanya politics nga bamuzanya n'omuyita n'ordinary person ata ine ekirabo ekirakatola kyamuwa fenna kye tutayina Museveni bwategeera nti waliwo omuntu atunda omulondo entinda ku roundabout nga ina kyamuyita tajja mukubira simu that's Yoweri Museveni for you that's Yoweri Museveni for you. Nze nagezaako okunoonya abayambi be ba PPSA banyamba okumanya hu nga nange nyina ekitabo kyanjala okuwandiika naye bonna bali elusive kiki tebakuwa mwaganye elusive ye muntu gwonoonya leero naku excuse eno nja kulaba enkya sawa ne zituuka the best person would have been Ameria Kyambadde kubanga ye PPS akyasinza okuwangala naye okiwulira kati bano bajjeno bonna obalaba abo bonna beggamye mwambuleera ye bonna wano mu Uganda general yoko ne Yoweri Museveni bonna beggamye mwambuleera ye. He's extremely intelligent. Nze kunfunye omukisa simanyi mirundi emekanga musinkana nze sirabanga muntu mugezi muntu ali extremely informed nga Yoweri Museveni tewali nsonga gyoyogerako katagikola ki katagimanyi extremely informed ekyala akola 24 hours
Obongo bukola ennaku ezo wamulabanga line speaker Anita Amongo ebukeddeya bali batambula nenga babodegaadi ba Museveni ate be badduka ku speed kwakola ki kwatambulira nga yatambula yangwa naye ate abasirikale be abavubuka abato nga ate badduka misinde ekya talina kintu kyatwala lightly noza baatuleyo ne bajje no muhoozi ne bagamba you know what it's cheaper to funding Kabobi Kadingo than egwango kubanga liri muti ya gas ki every day kyabakolera bulungi nnyo kuba teri kintu kibinga buli lunaku okubeera nti ensi eri mawulire for bad reasons. Naye Mwami Gashumba, I see a contradiction beside you. Go watugamba gwomu kuba brains abaleta Mwami Kyagulanyi. You said that and you even his friend then naddala kubaka bwa parliament. Kanadabuga nti bano ebamuleta bamuteeka mu ssente ekyokubiri oyawukanira wanabo anyway. Ekisooka sigamba ngonze nali brain nagamba nze omu kubasooka omuwagira. Nsi Kyagulanyi namuwagira ku bubaka. Nebwe nagenda okulaba nze ndooza nkolagana ne Faza nenda babasawo baganda be baleeta eddagala awaka neŋŋamba nenziruka ekikumi ng'omanyi olina Faza ndaba manyi ndina Faza nenda bamafina yaweereza obubaka neŋŋamba kaziruka emisinde nenvaayo woyawukanira nabaawo okitegeera n'ekisinga okunnuma obudde bwaffe waliwo ka video akatrending ennyo nja kanoonya akakuwa okazanye next time. I think I can even retrieve it here. I think it was in 1989 nga President Museveni agamba nti NRM eriwa ne banga ddene. Yes, I remember. Talina kyayogera nga asaaga. Okitegeera ndowooza. NRM ekyaliwo nnyo. Kati ffe tusinga okweraliikirira Post Museveni. Eyinza okubeera obulabe. Buli muntu kyalina okubeera worried of the Post Museveni. Kubanga Museveni si Katonda. Ajja kutuuka. President Museveni akaseera kajja kutuuka. Allah mujje muki obulamu bw'ensi. But what happens after him? But he's extremely intelligent, extremely knowledgeable and intelligent, extremely. Waliwo Rwanda lwe yalina ebizibu ne Uganda nga mpita mu State House Entebbe eyo baali bamulimbye mu Gashumba akolera Rwanda biki ebyo buno obujego bwali ku CMI obwo busika obwo bwani nenjogere kumala dakiika 3 nga ndi naye nangamba Mr. Gashumba nange nzikiza njogereko ningamba President w'eggwanga tasabanze naye nali nzijudde omanyi babalimbanga nnyo abanyanda be Uganda bakolera Kagame biki ebyo ne mugamba mu State House muno bwe boyinamu ejjambi esinga okusala gitumye ontemeko guno omukono kubanga bw'ovaayo n'oyogera eddembe ly'abantu mu Uganda bakuteekako kiki kifayiro nenfuluma nenkola ki nengenda okitege olwalwo yasooka okumpitira lwakitula eyo olusi lwerabira aga Katonda nabendanga yakafa Nebanda Serena Nebanda 2012 yes kuba bwe yantumya ne bagala okumpa driver ntwalo waabwe ne mbagamba nze nyine emotoka yange nentuuka era ne mbagamba nti President Museveni mmanyi mutakwata budde nze kasaana alwawo nja kuvuga nzireyowa e Kampala kati yali ava mu by election zone mu kazini wo baka mukwano gwange oyo omubaka ani ono mwerabidde erinnya meeting ina kutandika sawe mwetandika sawe minde chika 15 yagwanya kitundu kungu twanywa chai Museveni yanywa coffee ganange bwe munywa anti bage bajja kunzita katika munywe nali enfudde kuma ebiseera ebyo ng'omutwalaganya bubi nnyo ku la twabanga kaboozi oku nga fayiro janyinako ejjudde bwati kuba lyoyogera ebikambwe okukira omususa nange mbiwulira ne ngamba was this me mami wange yenga ngamba mwana wange lwaki tova ku musajja ontegeera ndowa nga tuleeta kakati bwampita ne twogera biki ne mugamba actually nkukolera nkuyamba buyambi guiding government yo nangamba wazi werese ndi na motoka ntinge yiyo naye eyange telina bode amayenjawulo nampa transport fund ya million ki nkulayira kimbantuka ewakasawe nkeera the following morning akuba essimu eri erinnya ly'omutabuzi we yalitandikira omutabuzi nga mpita mutabuzi omutabuzi watuuse bulungi nti era tuuse bulungi kati we navaayo ku Monday nenteekako ate omuliro omulala Museveni agenda kuwa butu akutte yanzitadde siriiwo wagamba Museveni cannot kill Gashumba kanywe chai kamunywe oba nfanfu kubanga yasaba amatanga galiko mild coffee bwasaba bwensaba netuvaayo nenkomawo e Kampala kakati bano Franka tumwebaze then do you know what they did ndoza bebawa wa Museveni natakola decision ne bakolaga ne radio twe twaberanga nze ne mivule ne bafulumye ngalabi
ne babagoba UCC ne wandika ekiwandiiko teri radio yonna oba TV ekizibwa ku hosting buli nzijukira every Monday nakolanga naberanga ku NTV mawulire okwanalizing ebikoze eki ebibaddewo okuvona linze mu okulabika ku NTV baye toddangamu sidangamu mpaka kati sidangamu ebiseera ebyo NTV nayo nga tesaaga wano TV zaaliwo wano media houses zaaliwo NTV ejiraba okukola ku NTV then Shiro yobamuwa interview nya 4 interviews nya timu ya Femba yo ava Kenya ye Femba yo kakasa nti okwalifying okubeera kuki ku TV ng'okubeera ku NTV ng'olinganga akola mu Google anti balina dominance kati waliwo abasajja ba Frank Walusimbi Farida Nakazibwe waliwo omusajja bamuyita Kato yali akulya mawulire ku NTV musajja mumpi bwati yakaresigninga nakati ya retirinze gwe ono Mugisha Morris Mugisha ali mu UBC kati nga is it deputy MD something like that NTV akawungezi NTV akawungezi nga batu bagirinanga misa mutegera ndowooza bwebyo bebyali n'ensirika kati bw'ensirika ne bagaga Chumba Museveni amuwa sente naye nga ate ekyewunyisa lwe yansisinkana Lwakitulolo nali mu loodi nga akasente nkakola ki nabeeranga ne sente 2.8 billion 1.8 billion nga naye tumulwanyisa sente ogendo ziraba zisse paka million 5 nga zisse zikendedde sente zitwateeka wano mu kudisiro jinga gavumenti eno zimanyi obungi omanyi bw'oyingiranga mu banka manager n'avaayo manyi oli serious customer nze nanonako sente mu banka ku Sunday naye nga banka tezikola ne bazimpa walina sente waliwo olumu bino ebisajja bya Isoobe ne CM oba babirimba kimbu sente oba zivaawa akaswera kange mu Iso ne kantemyako nti wayi Gashoma ina sente mu banka eno genda ozijje bagenda gifreezing naye nkubira muto wange najja twafulumye kutiya ya sente bigenda okutuukayo nga balance kuliko sinyi kasanvu ushigere so tubaddewo wano kungu ne Museveni musajja mugezi yakiraba it's cheaper okufundinga Kyagulanyi than leaving Dr. Kizza Besigye ate Besigye nabimugamba omanyi Besigye bambi Besigye alabika oba yaliko ne mu seminary Besigye talinga ffe tubaddeko ku street I can read yamugisha muntu politics wajja nomugisha muntu wa Sweden Denmark Norway kubanga mwezi enseza akula okulonda kuyinza okumala wiki nga akabox mu musula akalu kali kujja no post office we kasula gwe bovokola n'oteeka ya kaluluko nange neteeka ya kange neka na akafe bakakumisa mundu a very decent man ekyabanga mati President Museveni oyo musiko yaberanga yongo lumwa manyo okuyomba nga manyo bagamba wano omuntu wali credible ya mugisha muntu Mugisha muntu tata we yali chairman wa UPC oba entungamo besi java sorry jeno Mugisha muntu ava ine family ya balodi muntu we bamukube essasi bamusimagolinga bamuleta mu dwali akisekka wano omujjanjaba baba bali mukumujjanjaba obota akitegeera nti mutabani wa mukwano gwe ali wa kisekka wano mu dwaliro Dr. Obota awereza yabayambi be nga bogene bamugamba nti bomala okusuuka jangwe wa president tukufune we tukuteeka wali wabulena kubiro musibula muntu nadduka mu dwaliro naddayo munsiku that's Mugisha muntu very decent man omusanga mulayiniza banka nga asimbye wali olumu naye ku embassy ya America awo nga fena tusimbide tugenze kuna naye passport za fena entunya muntu ekifemba yo teri kintu kyankwasiza nnaku Dr. Kizza Besigye bamututte mu court martial jeno Mugisha muntu bamu bouncingide ku gate ebweru a former CDF bamuganya okuyingira kubanga bana abasirikale bonna abato tebamumanyi a former CDF era jeno muntu singa yagala kusigala mu government eno yali badde kati a Foster General nga buli bugagga bonna abuyina naye decency ye mutambuza being principled very principled kati ebintu kyajjamu kadingo sana bana bagagga wadde okay well naye buulira abantu bano baagala nnyo nebe bakukyawa
abantu b'omu Buganda bwe munaamanya Kyagulanyi kyali n'endagaano gye yakola ne gavumenti eno tontabaalanga sikutabaalanga ne waayise mujja kukumawo omuliro. Well, nga tugenda okumulamu nalabye Honorable Joel Ssenyonyi yabadde bukoma nsimbi eyo n'ataakaka eri omubaka Veronica Nanyondo amugamba ssebo nyabo weddeko ali mu bantu boogera n'ayomba n'ayogera kino na kiri aga kankubule namulangira bubi nnyo. Evidiyo eyo nagirabye omanyi nagaana okwogera ku Joel Ssenyonyi wagana singa weegendereza ekisooka mukoddomi wange mukyala afumba ewe muvandimwe ekyo kikulu nnyo. Ekirala experience ntono mu byobufuzi. Joel Ssenyonyi yasomanga amawulire wano ku NTV naye Joel Ssenyonyi ekikola kye wakoze bukoma nsimbi kikyamu. Tosobola kubeera ku mukolo n'olumba mukulu munno Nanyondo colleague mu parliament nga bwe nkugambye wano nti ebyomunju tebikola ki tebitotolwa sisobola kwogera ne bwe tuba tulina obumulumulu mu PRU sinza buleeta wano kuba ne Vatican obumulumulu bukola ki gye buli ne mu ggulu. Ekikolo kya Joel Ssenyonyi lye bayite joogo nze lye nagaana kuba nze sijoogebwa jogo nze sijoogebwa Gasumba ekyo tikiriyo. N'ogenda mu constituency y'omuwala n'omujoogeraawo mwe mwafuuka ddi nti mwe musazisa emisango kubanga walaze nti yazza omusango mwatuula ddi kubira ojjukira issue gye nalina ne baganda bange bali bootegedde kyava ku ekyo kuba essimu kwata essimu nkubire onyinyonnyole ne tonsamuningira ku social media. Ekikolo kya Joel Ssenyonyi kyadde kikyamu nnyo era kye baakola n'empuuga naye Bannanyondo kaba bajooge mpuuga kaba bajooge mubuuza lwaki babadde pate ku kujooga kuno nga basirise nga buno buukadingo bujooga abantu nga basirise kati kizze mu lujja era nze buli lwembiraba nga ŋŋamba muwala wange wakampayo akagirasi ka champagne nyweko bikusanyusa. Nanyondo jalajanye nga bamuli bubi kikyamu nnyo kye baakoze. Nanyondo abaddewa nga abantu bano bavulunga buli muntu balina kye bataavuma Besigye. Waliwo ekitaliiwo baawemula Besigye ne bavuma Ssaabasajja Kabaka ne bavuma Najjinda n'Abagereka ne bavuma abaana b'embuga buli kimu ne bakikola. Ompulira ndowooza baaliwa mpuuga yaliwa ne Nanyondo mwali musirise kati kize mu nnyumba okuba bulati kize mu nnyumba kibagwanidde ngojja waani kati bagudde mu badongo b'abalonze eyo. Era we twogerera abanupu side eyo bagobye omubaka Nanyondo tetukyayagala kati omanyi kati balina gwe batwalayo kati kirabika Nanyondo yadisagulinga nabo ku kimu eky'ekkumi kati nze kyobola sola bya bufuzi ebyo politics elective politics naye se kipya ku culture y'abantu. I'm sorry to say culture but unkola z'abantu for example Mwami Kyagulanyi nzijukira yagenda ke Kawempe ewa munamawulire ani Kazibwe Bashir koze naye akyali mubaka namutwalaganya bubi nnyo ono nze kulabisa n'agenda ebbaale ewa Tebandeke n'akola kyekimu. So this is not a surprise kati kankubulire ffe kitaffe yatugaana okujooga abantu naye yatugamba temujoogebwanga. Ejoogo limanyi ova otya ye Ssenyonyi wajja otya Nakawa lwaki toyimirire gye bakuzaala Nakasongola mpulira simanya katiketi kanupu stupid tikati ya nupu yentwala mu ggulu ekutwala mu parliament nkole yoki ku babaka abali mu parliament tibawera 5% abansinga okubeera obulungi bibayina mbiina yes sagamba kumbaka yajja awakana jamu engatto nga ziwunye ekivundu emwana zisula kasasiro sagamba ko mubaka sijja byogera bingi you get it ontegera kiche begomba kyesiina ne mu government eno nze baminisa bangi bamala okugoba nagaba ne mubeerawo mutya kubanga ffe Katonda from day one atuyeka atugaidinze gye tuli kungwe ennyonyirange enzirinya jimu zibagenda mu zigendamu hotelu zibagenda mu zigendamu mumbulireyo mubaka yali asomeseza omwana mu international school mu bano babadde mu community schools nga banabira mu buno obubaafu obwa bbulu ne sabuni wa mukwano asigaza akantu mu matu muno ono gwe basalawo ekitole
These are facts. Buli mubaka akulage medical record ye nti physician wange yono. Buli mubaka akulage passport ye enkadde. Buli mubaka akulage bank statement ye. Buli mubaka akulage ebyapa ebiri mu manyage. Mwe batya. Nyina benda babambala sapule ne batisa mi. Gati otisa. Toyina gokola ki? Gotisa ontegera. Nyina benda abamu nabateka mu ne sente. Abamu bateka mu. Tubakoleko due diligence. Yali ki? Passport ye yagifuna ddi yakatambula ensi mmeka. Bank statement ye yaliko ki? You get it? Kakati waliwo agambye nti lwaki babyogera kakati. MK yadde very clear nti bwana mwe munvuma nnyo kati kanjabye ebyama. Okitegeera. Naye nyina Sheeka mukwano gwange era njagala kwogera naye tulabe nti oba tuyinza okukola naye wano sigenda kwogera linnya lye. Yaŋŋamba ekigambo last year. I think it was the statement of the year. Yagamba nti omubaka nabbi Muhammad yabagamba nti tonyigiranga muntu nga tumaze kutegeera bungi bwa magezi ki Katonda bwe yamuwa. Katonda waliwo abantu bawa amagezi obujiiko 100. Abatuliro Katonda. Ba Museveni ndoza yo bayina obujiiko trillion namba. Waliwo gwa wakajiika akamu. Kati oyinza okunyigira omuntu wakajiika akamu nenga abambi entegeera ye. Kati ngona avokkuba. Fogwaffe guli omusiramu bwayaziina. Si yakujja mu kitanda kyo okujja okusaala. Gwosisimuka nonaaba n'ogenda okukola ki? Okusaala. These are facts. Obo yagala oba tuyagala. Government yaleeta NUP esaanyeewo Dr. Kizza Besigye. Era kyovola bati wakyaliwo opposition waliwo showbiz opposition. Ekirala ekikulu ennyo okwekolerera kino nze nkibagamba. Weepakasiza obeeremu n'akasente lime mwanyi. Kola buli woli walina okubeera mu akantu akavaamu akasente. Teri munnabi yabufuzi akulwanirira. Kamba wa example. Njagala mutunulira ababaka bonna abajja mu 2021 atayina mukazi ayina bana. Ayina boda ayina moloka nnya. Abana basomeranga ku kyalo kati bali mu international schools. Atayina maka kati agayina. You get it? Nga kitegeeza nti buli kulonda okubeerawo alondeddwa yafunamu sigwe mulonzi. Alondeddwa yafunamu. Yes. Waliwo abaka betumanyi waliwo gwe manyi omubaka yasulanga mu ddiiro lya sister we Kawempe. Atana fuka mbaka wa parliament. Parliament nayo kati agigenda mu bisanja kyakuna. Era naye ebizimbe bye tubimanyi. Yasulanga mu ntebe za sister we Kawempe. You get it? Gwandaba eddwaliro lyamwe lyakyuse ku kyalo mulimu amadagala. Abasomesa mwe bali mu masomero. Simple basics. Fogwaffe guli gubukuba ngombe. Tuleera kasite kube ngombe mu Luweera. Gobo tava mukube kukola ki? Ekutomera. Nzira mu bagamba. Kulwo mukaaga luno nga 11 tugenda kubeera ne meeting Kampala tugenda kubeera ne meeting ku Speak Hotel biro Kampala Sheraton. Abavandimwe mwenna Abanyarwanda mwenna mujje nyina amawulire amalungi okuva omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'okusosolebwa kwammwe eddagala lyazo lyakoze eki kyawedde. So mujje sisobola byogera ku mpewo kuno kuliko bakungu abaki bakola ki abatiitiizi kungu yesa abatiitiizi wano. Ekirala tubagambye tubajjukira nga banfukamiza abasajja nabensi eri bafukamiza ate waliwo n'omunene mu parliament yawo yamfukamiza nempanika n'emikono nengo tiitira mangu nenze wandaba ali mukambwe muko banankola ki aga basobola okujja n'ebirala kankubulire ku nsi tugenda mutyenge ekintu kiri kimu mutye Allah mutye Katonda si muntu yenna ate bano abeepangisa bu office babazikamu buki bwazike akalimu yakyakalimu tugenda komano nze Adam Kongo abasajja bafenga tibatandikirawo right cause tusooka kujjawo mawulire gano babirenga bana abajja mu sheno Kelvin Kayanja ne Godfather bamanyi mala abasajja bamanyi nze nzikiriza nti omuntu alina kyakola ki kyansinga nange mbagobera ku every bande oluvanga mu ntebe muno be bazituulamu tulina ino omuntu omulage twagala okuleeta wano okitegeera akasawa musanvu kale mbagaliza omwaka omulungi kyonjagaliza kyenkwagaliza mwagale nnyo ababaagala mukyalire nnyo ababakyalira mukubire nnyo amasimu ababakubira amasimu okifembayo kimanyi muwalane nnyo ababawalana